Leero olwaleero ennaku z'omwezi 26 omwezi tuli mu gwa January mwaka 2024. Museveni ali mu kujaguza myaka 34 okuva lwe yawamba eggwanga lino n'aliteeka mu mikono gye egy'okuyiwa omusaayi. Naye nga byonna tubitadde ku bbali, mwami Yoweri Kaguta Museveni awamu n'akabinja ke mukoze kyamaanyi okuzza Uganda eno emabega. Mukozi kyamaanyi okukola buli kimu kye musobola okulaba nga bannayuganda mubamalamu amaanyi, mbalamu essuubi, mubafuula nti nno tebalina kye basobola kwekolерako nga bannayuganda. Naye ate mukozi kyamaanyi nnyo okulaga bannayuganda nti ddala kituufu kye tubagamba bulijjo nammwe kye mwogera. Museveni emyaka 3 oba 38 gy'omaze mu ggwanga lino by'otukaabizaako bingi. Kkiriza n'omutima gwo, kkiriza n'okwagala kwo weesonyiwa eggwanga Uganda, kubanga bannayuganda bo babadde bakuwadde chance. Bannayuganda babadde bazze gy'oli. Bannayuganda babadde bakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga batereeza eggwanga era okulaba nga bakola buli kimu ekisoboka byonna ebikyankalanyi byonna lifuuke lufuma mu ggwanga lino. Tusuubira nti one day one time tujja kuba bawanguzi. Tusuubira nti bino tekigenda kuba kya just kubanga Museveni alina byayisaawo. Mu bino tutunuuliddemu ebintu bingi. Tutunuuliddemu obulamu bwaffe nga ffe bannayuganda, tutunuuliddemu embeera yaffe nga bannayuganda, era tukola buli kimu ekisoboka okulaba nga eggwanga Uganda litereera. Naye Museveni ojjoogo, akamanyiiro, obusirusiru bwonna bw'otukozeeko myaka 38. One day one time ojja vaayo okkirize osayininga endagaano ozze bannayuganda obuyinza bwabwe, bannayuganda batambule nga balina omukwano era bannayuganda batambule nga balina ekisa. Tumanyi bulungi nti Museveni akola enkwe ez'enjawulo, alina byayisaawo. Alina byayagala okuyisaawo, alina wayagala okuyita. Naye nga ffe tumanyi, naffe tukimanyi bulungi nti bino byonna ajja byejjusa. Mwami Museveni n'akabinjako, bannayuganda mutufuze bubi, mutututte bubi, mutulaze nno tetulina kye tuli era eggwanga lyaffe kansokereddoza ku lutamaguzi byonna bimwagala. Naye twongera obbajjukiza nti enkwe zammwe time egenda tutuuka muzisasulire. Bino si bya just nti mwajja kwonoona Uganda, fine weewaawo tukimanyi, naye nammwe n'enkwe zammwe nazo tuzimanyi era tubagamba nti mweseetinge nammwe mumanye nti bannayuganda be mubonyaabonyeza, bannayuganda be mukozeeko effujjo, bannayuganda be mukozeeko ejjoogo, baababuuka ate bannange baabakyawa nnyo, twakyawa twakowaayo Yoweri Kaguta Museveni n'akabinjako. Naye maama tusaba Mukama Katonda ono atuwulire, atusaasire, atuggyeko abasajja bano kubanga bafuuka ekizibu gye tuli olw'okuba nti bo bajja okwonoona eggwanga lyaffe. Naye tumanyi nti bulungi nti Mukama tajja tulekerera bbanga lyonna. Mu kaseera nga tumukoowoola ate naye atukoowoola tulabe nga tutereeza byonna ebyasuba, era tulina essuubi nti kaseera katono okuva wano eggwanga lyaffe. Mukulu James Birungi wa Ssemwaye, bbanga litono. Abel Kandiho, police and military. Mumpulirize bulungi nnyo. Ladies and gentlemen, the CMY boss, ISO, UPDF, military, including Museveni and your family. We as Ugandans, we are less concerned about your thinking capacity, because we know it very well that you are in power accidentally. You're not supposed to be there. You know where you belong. That's why the country is messed up. The system of eliminating or assassinating your opponents doesn't work anymore. We are in .com era. So every time you sit down and you discuss about eliminating your opponents, it's an old tactic or system. It doesn't work. Because now the world knows who exactly killing Ugandans, especially the elites,
politicians and business personnel in the country. It's you, Museveni, and your government. So as we speak right now, you are planning to assassinate Honorable Lutamaguzi Chiwanuka Semakula of Nakaseke. I've received the information yesterday that you planted some ISO and CMY agents in his business. And you are going to use lethal poison to eliminate him. If not so, you are going to use among your agents in his business or firms to go against him. In the process, any scuffle can happen and Lutamaguzi might be eliminated in that process. So Museveni, Janet, Salimu Sare, Isobos James Birungi, Abel Kandiho, stop your nonsense. It is on record that all along you've been looking for Lutamaguzi Semakula Chiwanuka to be eliminated because he had become a stumbling block in the process of taking over Luwero, Nakaseke, and the other areas of Uganda to own the land. So Lutamaguzi is a stumbling block. So Honorable Lutamaguzi, whenever you are, please, it's high time you change your management. If not so, cease all the operations of your farms and other businesses because some of your workers have been infiltrated. You might get problems in the process. So James Birungi, Yoseri Museveni, Geneti, Salimu Sale, stop your nonsense with immediate effect. We are tired of that system of eliminating people. Politicians are not enemy to you, as you are an enemy to the country and as an enemy to the Ugandans. The last person whom I'm going to inform about his security status is the new elected leader of opposition, Mr. Joel Senyonyi. Whenever you are, please be aware that Anita Mongi is on mission plus his boss Museveni also to get lead over you by using some of their stuffs which were left by Mpuga behind and the vehicle which is going to be given to you. Please don't accept the vehicle which is going to be given to you because the rightful vehicle which was supposed to be given to you was given to Mpuga, and now they are going to give you the old vehicle which was used by Lebeka Aritwala Kadaga, and that vehicle is tempted. So don't use that vehicle, use other means, but get to know that all the stuffs which were left behind by Mpuga, they have a mission to blackmail you and even to poison you so that they can take over that office and to put the person that you want in that office. So Mr. Joel Senyonyi, whenever you are, be very careful. Ekyo nakyo kyogedde njaga bwe nkukozesa statement ez'oluzungu mba njagala embassies, international community n'abantu abefuna tamanyi luzungu bategere ensonga zino, bategere nga ne Museveni kennyini kwali, bategere ebikola bakola. Mukulu Joel Senyonyi nkugambye nti emmotoka gye bali balina okuwa empya bagiwadde Mpuuga, emmotoka Rebeka Kadaga gye yaleka gye bagenda okuwa n'emmotoka eyo nkwatemu erimu ebizibu togikkiriza. Ate abakozi bakulemezaako abampuuga abasigalawo balina mission emikono gyabwe either okublackmailinga oba okuwa obutwa kubanga emmotoka gye wadde Mpuuga agenda sigaza neridika era n'ensimbi zadde afunanga lupa agenda zisigaza mu buli kimu nga bwe kiri process kuba abantu abali mu mission y'okujjawo bangi nnyo so njala obeere ng'omanye Mukulu Lutamaguzi Semakula bakamba okuwadde nawe webeere mu president eno message nawe yo mukama wange mu ntambula z'otambula njala obeere careful nnyo. Waliwo abasajja bakutambulirako era ba iso ne basemwaye balina mission either to shoot and kill oba okuba amasasi okulemaza ne group yonna gy'oba otambudde nayo, so be very careful. Ekira ngenda kusaba mukulembeze bw'onobanga ofunye obudde ofune abakugu mu kunoonyereza ebyuma ebiba bisimbiddwa ewantu okuketta. Ntegezeddwako nti mu process bano okuvaawo tebavuddeyo nga baagala no. Balina ebintu batandise okusimba ku makaago okwetoolola n'okuwuliziganya biki byoyogera okwetoola ekisaakaate kyo kyonna. So mbadde nkusaba onoonye aba expert balina ebyuma bisobola okuwuliza oba basimbye ebyuma oba basimbye ekintu kyonna okuba nti bakola ki batandika okuwulira kubanga kati baagala kubanga bafuna direct conversation n'abantu either oli mu compound oba oli mu nnyumba yo basobola okuwulira conversation bulungi nga basobola okusika amaloboozi ago bulungi biki ky'oba oyogedde nga baagala okumakinga sure nti buli kimu ky'oba oyogedde bakifuna ku simu
obanga bakifuna okuva wonna mu kitundu awo information nakyo njagala kitegere bulungi nnyo njalobere ng'oli aweya about that awo tuvuddewo. Birungi wa semwae Abel Kandiho police and military mumpulirize bulungi nnyo. Ladies and gentlemen, the CMY boss, ISO, UPDF, military, including Museveni and your family. We as Ugandans, we are less concerned about your thinking capacity. Because we know it very well that you are in power accidentally. You're not supposed to be there. You know where you belong. That's why the country is messed up. The system of eliminating or assassinating your opponents doesn't work anymore. We are in .com era. So every time you sit down and you discuss about eliminating your opponents, it's an old tactic or system. It doesn't work. Because now the world knows who exactly killing Ugandans, more especially the elites, politicians, and business personnel in the country. It's you, Museveni, and your government. So as we speak right now, you are planning to assassinate Honorable Lutamaguzi Chiwanuka Semakula of Nakaseke. I've received the information yesterday that you planted some ISO and CMY agents in his business. And you are going to use lethal poison to eliminate him. If not so, you are going to use among your agents in his business or firms to go against him. In the process, any scuffle can happen and Lutamaguzi might be eliminated in that process. So Museveni, Janet, Salimu Sare, Iso Boss James Birungi, Abel Kandiho, stop your nonsense. It is on record that all along you've been looking for Lutamaguzi Semakula Chiwanuka to be eliminated because he had become a stumbling block in the process of taking over Luwero, Nakaseke, and other areas of Uganda to own the land. So Lutamaguzi is a stumbling block. So Honorable Lutamaguzi, whenever you are, please, it's high time you change your management. If not so, cease all the operations of your farms and other businesses because some of your workers have been infiltrated. You might get problems in the process. So James Birungi, Yoseri Museveni, Geneti, Salimu Sale, stop your nonsense with immediate effect. We are tired of that system of eliminating people. Politicians are not enemy to you, as you are an enemy to the country and as an enemy to the Ugandans. The last person whom I'm going to inform about his security status is the new elected leader of opposition, Mr. George Senyonyi. Whenever you are, please be aware that Anita Mongi is on mission plus his boss Museveni also to get lead over you by using some of their stuffs which were left by Mpuga behind and the vehicle which is going to be given to you. Please don't accept the vehicle which is going to be given to you because the rightful vehicle which was supposed to be given to you was given to Mpuga, and now they are going to give you the old vehicle which was used by Lebeka Aritwala Kadaga, and that vehicle is tempted. So don't use that vehicle, use other means, but get to know that all the stuffs which were left behind by Mpuga, they have a mission to blackmail you and even to poison you so that they can take over that office and to put the person that you want in that office. So Mr. George Senyonyi, whenever you are, be very careful.
ekyo nakyo kyogedde njaga bwe njikozesa statement zino ez'oluzungu mba njagala embassies international community n'abantu abeefuna ntamanyi luzungu bategeere ensonga zino bategeere nga ne Museveni kennyini kwali bategeere ebikola bakola. Mukulu Jore Ssenyonyi kugambye nti emmotoka gye badde balina okuwempya bagiwadde Mpuuga, emmotoka Rebeka Kadaga gye yaleka gye bagenda okuwa n'emmotoka eyo nkwatemu erimu ebizibu togikkiriza. Ate abakozi bakulemezaako abampuuga abasigalawo balina mission emikono gyabwe either okublackmailinga oba okuwa obutwa kubanga emotoka gye wadde Mpuuga agenda sigaza neridika era n'ensimbi zadde afunanga lupa agenda zisigaza mu buli kimu bwe kiri process kuba abantu abali mu mission y'okujja bangi nnyo so njalo obere ng'omanye mukulu Tamaguzi Semakulu bakamba okuwadde nawe bere mu president eno message nawe yo mukama wange mu ntambula z'otambula njalo obere careful nnyo. Waliwo abasajja bakutambulirako era ba iso nabaseemwayi balina mission either to shoot and kill oba okuba amasasi okukulemaza ne group yonna gy'oba otambudde nayo, so be very careful. Ekira ngenda kusaba mukulembeze bw'onobanga ofunye obudde ofune abakugu mu kunoonyereza ebyuma ebiba bisimbiddwa ewantu okuketta. Ntegezeddwako nti mu process bano okuvaawo tebavuddeyo nga baagala no balina ebintu batandise okusimba ku makaago okwetolola n'okuwuliziganya biki byoyogera okwetolola ekisaakaate kyo kyonna. So mbadde nkusaba onoonye aba expert balina ebyuma bisobola okuwuliza oba basimbye ebyuma oba basimbye ekintu kyonna okuba nti bakola ki batandika kubanga kati baagala kubanga bafuna direct conversation n'abantu either oli mu compound oba oli mu nnyumba yo basobola okulya conversation bulungi nga basobola okusika amaloboozi ago bulungi biki ky'oba oyogedde nga baagala okumakinga sure nti buli kimu ky'oba oyogedde bakifuna ku ssimu oba nga bakifuna okuva wonna mu kitundu awo information nakyo njagala okitegere bulungi nnyo njalobere ng'oli aweya about that awo tuvudde n'abantu either oli mu compound oba oli mu nnyumba yo basobola okulya conversation bulungi nga basobola okusika amaloboozi byebyo nno baganda bange Museveni byabala ezo enteekateeka Museveni zaaliko netwongera okujjukiza mwami Tebwabula wamu n'akabinja ke. This is Uganda for Ugandans. Tutaaga eggwanga lyaffe era tukola nnyo okulaba nga tulinunula mu mbeera yonna. Bannayuganda bakola buli kimu ekisoboka okulaba nga tununula eggwanga lino. Mwami Museveni wamu n'akabinja ko kaseera nga mwagadde otumalamu amaanyi, mwagadde otufuula ebitategeereka, mwagadde okuggyako ekitiibwa kyaffe. Twongera obajjukiza mulowooze nnyo ku bannayuganda abakola buli kimu ekisoboka okulaba nga balwanirira eggwanga lyabwe era mwetunulemu ku bye mukola ebyanjawulo n'ebyamaanyi. Mukimanye nti nno bannayuganda bakoowu, bannayuganda bakoze buli kimu ekisoboka okulaba nga beenunula okubejjako kubanga mwajjanga kizibu gye tuli era mukoze kyamaanyi otufuukira ekizibu. Naye ku lwa Katonda n'ensi yaffe eno one day one time Mukama alituwulira n'abatuwonya basajja mmwe kubanga mukoze buli kimu ekisoboka okulaba nga mutuggyako ekitiibwa kyaffe era nga mwonoona eggwanga lyaffe. Ne naffe tubateresi